Kibuvuddeko obaddewo okutya nti enkaayana wakati w'abakulembezze b'omuzannyo gw'okubaka mu ggwanga n'akakiiko ka National Council of Sports zandiviirako omuzannyo gw'okubaka okuwerebwa ssaako n'okulemesa ttiimu y'eggwanga okwetaba mu mpaka z'ekikopo kya Africa omwezi ogujja. Kino era kyatanudde abamu ku bakulembezze b'omuzannyo guno nga bayita mu bannamateeka okuwandikira aba National Council of Sports nga basaba olukiiko olubadde lusuubirwa okutuula olwaleero lusalewo oba omuzannyo guwerebwa luyimirizibwe. Mu kiwandiiko kino, Pulezidenti wa Uganda Netball Federation Sarah Babide Kityo yalaze nti tasaanidde kujjibwa mu buyinza kubanga okunoonyereza ku ssente ze bagamba nti yazikozesa bubi kwaggwa. Okusaba kwa Babide kuziimuddwa kubanga ku ssaawa 5 ez'okumakya olukiiko luno olutudde e Lugogo. Wabula telukiriziddwa mu bamawulire nga n'ebiteeseddwako abalubaddemu bagaaniddwa okubyogera eri abamawulire. Flavia Byekwaso kati akola nga pulezidenti w'omuzannyo guno ow'ekiseera ategeezezza nti enkaayana zino tezigenda kulemesa ttiimu ya ggwanga kukiika mu mpaka za Africa mu November w'omwaka guno. Ku kalenda yaffe kuliko ebikopo bibiri bye twagala okugenda okulwanira, ekimu kye Africa Cup of Nations ekiri e Gaborone Botswana nga kitandika nga 28 okutuuka nga 6, naye ate tulinayo n'ekimu ekirala, you know, it's a test series ekiri e South Africa. Ebyo na byonna enteekateeka zigenda maaso era twogereganya ne National Council of Sports okulaba nga ekifunira ssente. Mbagumya kubanga ekigendererwa kya National Council of Sports oba ekigendererwa kya gavumenti si kufeebya muzannyo gwa netball naye kugutumbula. Mu ngeri emu ne Babide aliko byannyonnyodde ku nsonga eno. Tunoonyeza omuyambi, ne tunoonya n'atulamula, ne tunoonya n'atukwata, ne tunoonya n'akalira mu National Council agigambeko n'atubula. Twamaliridde ne tugenda mu kkooti. Netuwabira National Council of Sports, netuwabira ne Brigade ya General Byekwaso. Kubanga naye ayitirizza okweyita kyatali. Tutegeezeddwa nti ebiteeseddwako mu lukiiko luno byakutwalibwa butereevu eri akakiiko akafuzi akawaggulu mu National Council of Sports wamu ne Minisita w'ebyemizannyo Peter Ogwang nga bano bwe bagenda okukola okusalawo okwenkomeredde ku nsonga z'omuzannyo gw'okubaka. Regina Naluja, NTV Akawungeezi.